Yani. Who is Prince? Kuchachi. Kwanga vinje vinkwata ko very specific. Yogera kebi kale ku. Inze bombuza Prince yani nkubulira my lineage jemva. Mu bagamba batya. Ba grandparents, parents went nze bibinkwata ku byenda banje byamanyi bine bilaba byonna tubisanze munsi. Mumanyi ebisere bisinga muntu abana amanya agechika. Mhm. Yes. Mhm. Kati nze amanya amatufu okuyo. Joel Atiku Prince. Kati Atiku is the family name. Okuyo is my name. Joel chikula ganti ndi msajja mu Kristayo. Prince elinya mami wange yali ntuma. Okay. Yes, kati ate Prince elinya lyangu lyenkozesezza nnyo nga nkula era lye likola. Okitegeera lye likola. So kati nze ebintu ebisinga n'abantu abasinga bampita Prince. Kati gwe gwamanyi okuyo Joel Atiku Prince era galina okubeera mu eyo order bw'okyusa order of message like amanyi abantu baba ne bibeddira muba mu sijja kulimba simanyi bye tweddira kubanga ate kiriwo nze nkulidde eno mu Buganda nagendayo nga ndi 16 years so just na nafuna omukisa ogwiga olulimi lwaffe naye kati ebyo ebyekika sibigendera nnyo nenze kyemmanyi mba bajjajja bange bonna bali bantu bazito okay. Kubanga n'omu queen ya mu honoringa bamuyita Tiger Yusuf. He was honored as East Africa's best tobacco grower. He received an award from the king. Bonna bali ba King African Rifle bombi so yes and also ono jaji yazara tata. He was a chief, so I'm from a royal lineage. Okay, Prince. Ato agalo kumanya. Iti you and Cindy. Mwa meeting amutia. Mwa sisinka na. Era twa meeting ane Cindy ku set ya film. Wale film je azanya bajita Bella. Yo film mu I was the director of photography. Sikiza anti nze yakwata camera. The entire film. We twa meeting ira ne tuta we twa meeting ne tutandiko kuogera. Nenga before that twa meeting ku set yali ya documentary bali bajita story behind the billboard stars. Yagenda ko ku DSTV. Era ne yonze ya shooting. Ala sokera do mu meeting face to face. Kubanga twali tukola story ye. Kati awo tetwayo gira bingi just twa shooting high satwala na number te atwale number. Ne kubanga bela twa shooting ira miezi esatu. Yes, there was ample time. Every morning, mumi chinga, mumi discussing ebintu, mumi kola wamu. So, netango kogea ni nenda banga. Ono mkaza, tesi yori gwemba densu bido kubeida. Kubanga nzinalini mulaba ku TV. Of course, nebi la vyo ulida mbantu. Yuengeri ya bantu jiba building a picture. Kubanga kati umuntu mulaba ku TV, nori yanga bantu wagamba bino, nebagamba bili, nogamba, why? Biebio. Ne kati bwe natanga okwogera ne ngamba ate si bye bino bye mbadde nsuubira so awe twatandikira okwogera okuwuliziganya ne twogerera naye so nsoka nsolo gamba nti first time okumumiitinga n'okumumanya yali ku seti ya Bella. Omanyi bw'oyogera n'omuntu omutegeera kati awo ne tutandika okugenda outu omanyi nga ondabira ddala n'omukazi mukazi mugezi mukazi wa kitiibwa mukazi aweesa ekitiibwa mukazi muzimbi omanyi nze njagala nnyo omuntu even my friends sichusing aba friends banabagamba ate tugende tukuba mubaala wano no njagala nnyo omuntu anzimba naye neemuzimba nze bwe ndaba nze sirina kyenkwongerako nkusalako ku mikwano gyange bwe mba nkugamba ebintu ne ndabanga ggwe watuukira toneetaaga nkusalako mu mikwano gyange kyekituufu kati nze I always want to build someone as they build me. Okitegeera so kati omuntu omugezi nga ndabira ddala nti tuli ku levo ye nze kyo kyekyankwata mukazi mugezi nnyo nze sigamba nti feelings atandikirawo okudevelopingirawo just okwogera n'omuntu osooka nze okutegeera omuntu kinyamba nnyo okumanya okumanya oba ono omuntu anaabeera mukwano gwange oba tunaabeera ffenna oba information ki gye tunasharinga byebyo bwebityo so okwogera naye kyanyamba nnyo jasi kumulaba
okwogera naye. Okay, please. Mwarawo like public yarawo kumanya ati gwe ne Cindy waliwo ekiriwo. Na mukikweke de banga. Mwachikulanga mukya. Hii kiri simple. Kubanga nze nganze. Nze sada ya nyo attention. Ila chovoda wabantu wa singa tebama nyichi yankula. Nze sada ya nyo attention. Nze I'm a very private person. I enjoy privacy. Ati ya, ati ya hiding ati ya. Ati temuanda banga na hii. Ati kutunula mkameras. Hii nze sada ya tunula mkameras. This is my first interview. Yes. Chitufu, yes. Chitufu. Mm. Nea te mubifane njibu ugenda yu mwina vivye. Mm. Chumunda banga yu. Aba singa bagamba photographer we. Okay. Na adi uo, ne just kubanga umanye bine bintu vyo mkwane when you put them to public. Uwe lako videographer wa singa, photographer wa singa. Yes, chitufu. Ne mkorea ne videos. Mm. Hey. Ati na mukoya ne video zizali mika, video zidi yoba satu, video zoba zidi satu. Ati ni yaso jina soko kola. It was a very good video kuwanga gundi baadhi tapatia. ZTV 5, Channel 5, ya UK yangu bidha nengamba ya gara video yoyo. Hii neba ingabaji kubanyo yoyo UK. It was a nice video. Hii, Wine Your West ne nkola sunset, ne nkola... Mkole deko videos, mkubi deko photographs, yes, yu na mkole. Akichi maicho ino mwana, the same time nisinda ino mwana. Hapa nama mwengena bako, mwengena bako mwengamu tata, like muna asuguru baga tawamu, mama, azara, singa ino mwana already, nao ino mwana already, like mkuza ya awe, mwengena chikuwa saganya mtia. Ata abantu wakuwa saganya wati abana. Waduwa tata mwaka, waduwa mama, na abana. Ore daba na tuli nabo. So inze icho kintu simanyo bado achi abantu bachiroza ko nnyo. Echo kintu twachimaliza dda twachikola dda abana tuli nabo era tulina abana babiri abawala babiri tuli bakuza era no okusatu uyo gwe tusubira omwana. Fa abana tuli nabo. Era abana mba dropping akusomero oba sisobodde ba pikinga ya ba piki. Okay. Bwe tubadde tuchikola. Prince, omuchara gwage gori na isa wazi, King Faso, omuchara muyimi. Famile yo, bakiri ziganya batia na ugama anti unai, Prince. Omuchara oyo, yee. Babu kiliza, babu jawa. Anage, chifana nche mwinya chono omuchara, chilala nyo. Kati nze famile yange. E manyisi ndade la sanyo omutufu. Ni wankubadde kumikutu jonava la basi ndi sanyo gwe mudoza nti mupangu lukufu vichi nene da. Nze mkubudi la neda. Uyo mchala imba avira muhimi. Ni mchala lia wakamu lala nye. Ida nze mkugamba. We are getting married. I will support her. Jakusiga lakole vintu vye nga imba, nga ba imbi da, nga ba chamu, nga budichima jakusiga lakole. Ni familia yange imu supportinga, imu agara nyo. Vintu vye kufumba vine wakukule ni imu waka. Is she good at that? Perfect. Very good. Very, very good. Ate, uyo mchala afumbe mmeri. Ulaba wenye lita? Kulaba? Iye. Kati ate lwa chombuza. Uroza ani afumbe. Omuchala afumbe mmele ojo. Ewoma. Nkubuli leko, ya ize no kufumbe mmele yewe wafeyo mburu. Ine nanu kabe? Agoya na akaru. Please, tunde kukubula mwa stage, mwa singe. Ebiti mwa kutibikuisa uwe. Kwa tumanyi te mkono uwe, kwa pati yo, kwa ambalanga, you know? Kwa kutibikuisa, you know? Iii. Aha, nga mintisa. Aha, nga chiche chitisa. Tumanyi tiye mchalu mwambazi uobu kete, stage. Bwanaba tuse kumukolele mikolo jogeno mukolele jimbago. Tutamente mbina vako limiti uvaji abari kume. Hata kumbaga wa ambara yebi agenda kuambara gaun. Kumbaga agenda kuambara gaun. Wado gauni ya miniskati. Mweba jedi. Anjajia ambara. Nenga sisubi data jajia ambara kumbaga.
Tajja kwambala hivyo kumbaga. Ne simanyi obachobuza nti after the marriage. Okay, yes, no, like in kale katuganeti ngali ku stage. Eh. Yes. Bwada yo ku stage. Nga tu nga embaga tujimaliriza. Nadda yo ku stage. Era nkubulireko oyo mukyala bana abasigala the king herself ngachakola raga dance hall byakola ebyo byonna ebimwetagisa okwambala bwakyo okuzina bwakyo nze ngenda omusupporti nzingenda omusupporti abantu abatya ne bamukwata ne bamuha kino kubazina abantu bafe banjawulo nga gwe batufunamu jealous nga lwaki abo bafanzi be abo si bafanzi be nze kati owaye banange kino ekintu nze sina sifunamu kubanga nze manyi that is an excited fan nze as an artist I know what it means to find an excited fan nze nganze nkitegera because I've met so many excited fans oyinza okulowooza nti omuntu akumanyi nawe omumanyi ne bakunyweza ne bakuwaaga ne ba Mudi mubi nsanze nga bakaba n'amaziga. But because they have met me. So kati nze ebyo bintu mbitegeera. Omusa jajja n'amuhagi ngana nga musanyufu nze mutunuulira oyo faaniwa. Okay, kwesi natu natu kumaliriza. Wali mu rasta. Tugamenti wazisalako just because of her. Bwe mugamba, nenga si kye kituufu. Bwe mugamba, oyo omukyala ayagala enviiri zange kusinga nze. Era bwe nali nzisalako twalwa n'entalo ye yali aŋŋana ozisala nze nali nina okuzisala kubanga era nali nina okukola ng'omulimu gwetagisa okusala enviiri gambo ki bwosobola okumuwa obwalaavu obusembayo ate obugambo bwalaavu obusembayo nze sogera bigambo obusembayo ez'essaawa zino kati era bebi nkwagala nnyo kimanye tewali akwagala ngaazi era tebakulimba nze omubwati tewali mulateri photocopy duplicate simanya scan copy no nze ndi wano hard copy nkwagala nnyo mukama abeere naawe god bless you okay sikade ndi Ibra Case aban tv short circuit sonsomola nga tubadde n'omukulu prince Mwami wa sinda la benda king anso.